kosa Spice Dana yagenda naimba nti oyoguzalawa abalala bajikona Patrick Omujuka ayagala kuba nti akona ya wininwa jibubi nnyo ddala eranga kushoya UG Connect yabade ku TVM yasobola kuba nti atuso bakabwe ngagamba MC Cat oboli nako ku namba ya mtala mkuru amanyikidwa nga chose mtala yali mtika girlfriend wa chose mblad amanyikidwa nga wininwa jibubi nako wininwa jibubi osobola kuba nti ojimpa banji bagamba inebi tuli nze sibiraba nga komulo naenga ate oboliawo binji bigina masono kuba nti byogerwa eranga bineno byatanso kuba nti bitunenga ku internet nga bagamba nti omusajja omukulu Patrick Omujuka kicha yagaza winin waji okujja kunga yagala bamukutulire mu kisenge mpola mpola however much binji bigina masono kuba nti byogerwa eranga oboliawo ngena kutusaka embozi ngabo yabadde Patrick Omujuka tandika atya yali akoze ki abadde ko wa ye bazi batu kubantu wa sinkana ni wini nwaji nukutuko kutuma MC Katse namba tukwa niza kumkutuga kwenye mganzo kwa nchidua nga yugena mkamuli ya manyani dubozi wa mpita ntambi jimso namba unu chiboya Max Udi Junior webali kwantu tambla nange webali kwantu subscribinga webali kwantu nesga webali kwantu eva wabena unogamati nukutambula nene namba limoja Badman Jimso asuru kwantu ya kutusa kwa mchiri suru kwantu vitambula mu entertainment industry Uganda era I say pick up on yourself when I'm pretty and now chao chao sisi mtugwela kubela ntujivuga speed mpula mpula nao usubulu kumante onyumirwa usubulu kumante ofuna kumbo zeno atena wikwate mbo zeno ojisharing nabla wajifuneko obagambe nti ebifa mu Uganda yaditumi loko down na echi Uganda chingena masi no kumante chinyumira haba chibiramu elange mbo zeno jenga kutusa kusia siya mulala wabule ya Patrick Omujuka ngo msajono legendary radio presenter he's a comedian he's a father he has been contesting for to be an MP right from Buyukwe nebi tu ebirala binji olwale ravuddeyo nalaga interest ze omuwala wa Swans Avenue amanyikidwa nga weni na kanaji ngabe twabagamba nti bibato kubatusako tujja kubatusako nolwale lero nzikiriza nzije nsobola kuba nti mbikutusako nawo osobola kuba nti obinyomirwa obifune nawo obyongereyo mtala mkulu amanyikidwa nga weni nwaji of course abade nebizimu relationship zenjawulo erange bisere bisingo boliawo abantu bagina mmaso no kuba nti bamu dumping abasajja benjawulo twalira ko blood wa famankirwa nga chosen blood twalira ko one bad man rasta yaliyo na ko yagina mmaso no kuba nti am datinga namkube mige mizibu eranga wini nwaji yasobola kuba nti anoba tuvao tulaba tulaba system ngabwe tambula of course tulaba winin waji agenza detizeko recently omusaji yali amusudde neddalu oboli yao yena gamba nti kafune mu break mu bintu byomukwano kubanga oboli yao abantu abagenda mu maaso nokuba nti bamu datinga baba ne selfish interest olubadde olunaku olumu omusajja mukulu amanyikidwa nga Patrick Omujuka yavuddeyo nalaga ensi nga mutala mukulu amanyikidwa nga winin waji bamusuza tebase agamba nti ono omuwala agenda kuono n'obufumbo bwe oba agenda kuono n'obufumbo bw'abantu abalala nti omuwala yalungi wanaakula mbwakabina bwekatunako kyekyo era avudde n'agamba nti omukyala ono ye buli lwamulaba ku tivi oba lwamulaba ng'atambula agenda mumaaso n'okuba nti amutambulira ku mutima yavudde n'asaba legendary MC amanyikiddwa nga Edwin Katamba aka MC Kat nga mugamba nti blood oba olina ku nnamba ya mukyala mukulu amanyikiddwa nga nasobola okuba nti ojimpe then tsubulo kubwa tugenda maso kwa ntu chikwasa kanya katse yagami Patrick Omujuka namgamba nti yee omutalo ono lwachi wafunye interest ye bakute ku ka video nga performing anagamba nti yetabukwata na yanyimira nye bintu bya physical fit ngo omuntu akwata era mu mbozi eno babade bachagenda maso no kumanti bajinyumya wanono omusiru siru baddest DJ ndi mrodi we yakubida kayimba akasusubo kudero kumanti kati kasama za abantu bakaita pulira njagala kuzina DJ Shin featuring Black Skin mpola mpola wanonga chikulaga nti oboli yao sisi mwetu wegenda mumasu nukubeira iranga Patrick Omujuka ya gambia nti owae ate chisembi ayo kwe choso seza chikula gila interest nti msajia mkulu ono abade ne crush kumuchara mkulu wa mkidu wanga wini nwaji iranga oboli yao interest sisi gila kubanti ziko mpola mpola yes okwa gala chabuntu okunyumina chabuntu wabula ete no kwefuga chabantu abantu bafu dene batani kukumanti Patrick Omujuka nga baga mantiku
omusajja w'ebitiibwa, omusajja omukadde bw'atyo yeyeepikira omukyala bw'atyo, omuto omuwala omuto bw'atyo. Musajja mukulu amanyikiddwa nga Patrick Mukiko yagamba nti nedda ssebo enkulu nayo erino enkulu tenywa, nange njagala kubeera nti obaoliawo nfuna ku ssavu nsobole okuba nti ntambula nabyo. Emboozi eyo egeyagenda mu maaso n'okuba nti etambula, era nga bwetunulira ku social media ebyozi bigenda mu maaso n'okuba nti bifuladinga. Winnie Nwaji is one of the best Ugandan female artist betwina mu ggwanga lyattu Uganda, era nga oyo omwana y'omu ku balina talenti nga yatandise okuyimba okugamba nti wow, yes, omwana ayimbira ddala. Of course omusajja mukulu amanyikiddwa nga Patrick Mukiko obaoliawo ayagala kugyayo sound gy'asinga okuba nti ayeetaaga obulungi. Sound eyo gyesijja kwogera ya dear how are you, mpola mpola where are you, that is it, gyayagala okuba nti ajjayo mpola mpola obaoliawo Nwaji asobole okuba nti amuyimbira nga bali bonna. Katumwagalize bwanguzi bokka, bampita ntamijibizo na maloni Boya Maxwell Junior, kanzikirize nsobole okuba nti nkoma wano olwo nno nkomeo n'emboozi endala ekwataganako Rema n'Amakula.